Atemwa tu yejano yoweri tipuabura Museveni bumukeredde. Atemwa tu omu gweyatira abanabe abana musiko. Atenga kutade nono eya kutukide mikono jesteti. Atechadachi Museveni musabi basinkane. Banyumiamo embozi eya mazima bu yeso nyue ebigambo. Waliku mkutu ogwa PROJOURN Media na gamba video soka ngano jilaikinga atumwa tunatuba nga tuwe yongira yo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain imba gambe chintimu kumukutu mwebali kubanga te kwemuli ensonga ziba za maulire zindese esawa zino atinga mwatu chadachi ye omukulu jeno yowe ritibwabura Museveni wicheno atese tese okubanga te mwatu asinkana munansiko mune amanyidwanga Alhaji Nadduli basoke babeko ensonga zebege yageyamu oluvanyuma ate mwatu olwokuba nti omukulu ono nga wa speech ye wali mu kuzika mutabani we yavudde na gamba nti omwana we bamutwala mu CMI gye bamutokyalingira ne bamukuba bubi nnyo ekyamuleetera okubanga ate n'eddagala lye yali italimira era nga muzeeyi yalabira ddala obuzibu bwonna bwava ku nsonda eyo okubanga ate mutabani we n'otuuka kati yasobodde okubanga azikibwa obanga ava mu bulamu obw'ensi eno ate ng'ekikyasinze omuluma nti era n'abatabani be babiri kw'otadde n'abawala babiri ate mwatu nga baleeta jeno yoweritibwabula Museveni mbuyinza mwatu ate ebyali bye bimu era nabo bafiira mu lutalo ate nga gwabadde naye asigaza ate mwatu naye afudde mbintu nga byonna biri mu gavumenti Cheno yoweri tibwabura Museveni hayagala asinkane omukulu ono babeko engeri gye boogeramu nga bakomuredi bateseganye bamunnyonnyole ekiri ku ground buli omu ategere olw'ensonga nti akimanyi bulungi generali munne obusungu bwalina essaawa zino tasalikako musale yadde agezaako okwefuga kubanga toyinza kuziika baana bo bonna gwe ng'ate olaba ogenderedde abaana bewandireseo bolinamu essuubi ate mwatu bonna nga bagenze ng'osigaza ate bazzukulu baabwe ndowooza ensonga oba ogiwulira kati ye tibwabula yasazeewo yeetaaga abasinkane n'asinkane ne komuredi munne munansiko munne babeeko bye boogerako ate byonna balabike nti batuuka ku nzikiriziganya naye nga bino byonna n'omukulu jakana Nadduli yabyogera dda yavangayo n'agamba nti muzeeyi we ate mwatu baamusuula ebbali emyaka gyonna gye yali yamala bakolera mu nsiko olw'obugezi bwe yaliko ne bamusuula ate bo ebbali n'obwa minisita baabumuggyako naye nga bwe bityo bikyali ku mukutu oli ku PROJOURN Media likinga commentinga era subscribing.